tunge bia lanyi muina chemutatu gamba Museveni chavumbu denga temuna chitugamba. Bulijjo tubonaabo natwagala okujjako omumpembe yowe ikaguta Museveni amakubo gonna tugakutte kumbe kube erijjako Museveni nga liri wammwe. Ne tunoonyanga formula ejjako Museveni kumbe formula ejjako Museveni nga mugikukulidde. Owe mundu akutta ow'ekyalaani. Ng'owe mundu kyavunaana ow'ekyalaani. Wakyalaani kwagala sekretari ya gavumenti y'owe mundu ng'akozesa ekyalaani. Bulijjo simanyi nti ekyalaani kyamaanyi nnyo okusinga emmundu. Kyenje nkitegeere nti ekyalaani kisobola okuggyako gavumenti y'owe mundu. Museveni bulijjo tugamba nti oli ssaabalwanyi. Naye ekyalaani obwalaani omusajja abagalidde emmundu ye ng'ogikwese ku mugongo otidde kyaki? Nga bakulaba bonna bakulembeze banno batudde ku TV oba batudde ku social media balina bye basomaasoma oba bayita mu mpapula z'amawulire nga basoma nga luta asoma nti owe Uganda ow'emmundu akutta ow'ekyalaani ow'ekyalaani ng'agenda ku sekretari ya gavumenti ye okugijja mu buyinza oba owe Uganda Kirimaanyi atidde ow'ekyalaani ow'ekyalaani obwalaani nga buli lwakisamba Museveni alaba ng'ekigenda okusuula gavumenti ye. Mazima n'okwata emmundu essasi erifuluma mu mmundu lisobola okuddusa ekyalo kino. Naye ye ayina emmundu n'alaba nga wadde emmundu efulumamu omuzinzi gw'amaanyi buli lwafulumya ng'alaba buli lwasamba ono ekyalaani amusambira mu mutima amuggya mu gavumenti. Saabalwanyi ng'oyise vivi. Saabalwanyi ng'oterebuse mangu. Saabalwanyi twakawala mpe ekitanda tetulina kye twakoze nga gw'odduka mu looji. Saabalwanyi sinnakunyonyogera otandikiddewo okuseka. Saabalwanyi sinnakukwatako otandika kaabalumaamiro. Bwe kitaba ekyo Saabalwanyi ayina okutwalibwa akeberebwa omutwe oba ayina okutwalira mu ddwaliro okutwalibwa mu ddwaliro afune obujjanjabi obw'amangu. Kubanga kino ekintu bwe kisukka wano Museveni agenda kutugwako eddalu. Nkiddamu, kino ekintu bwe kisukka wano Museveni agenda kutugwako eddalu. Gw'ate bwe butabeera bugwi bwa ddalu kijja kitya omusajja ow'emmundu okusanga omusajja asamba ekyalaani n'agamba ow'ekyalaani wuuno asekeetera gavumenti yange. Ow'emmundu nga ne ku geeti eyingira ewuwe kulike emmundu agenze ekagoma anoonye ow'ekyalaani nti ono buli lwasamba ekyalaani asekeetera gavumenti etuula entebe era wakati mu kusamba ekyalaani buli lwasamba bw'ati abanga akasuka amasasi oba empafu ezimugoba mu State House entebe oyo teyeetaaga kutwalibwa kukeberebwa mutwe. Oyo aba mulamu bulungi oba aba yeetaaga kutwalibwa mu ddwaliro? Ate ne bw'aba nga simulamu bulungi si musango gwe kubanga emyaka gy'egyo ne jjajja wange yakola ebyo ng'atuusa emyaka egyo. Ekyenjawulo ekiriwo nti jjajja wange yakkiriza nti bukadda nzinzeeko kanzire ebbali kubanga ekita ekitava ku ssenge gye wankindo baalugera ate enswasweta yanula yeekola engalabi naye ono anaaba mukadde waawa emyaka gimuwubidde akawero obwongo bumuwubidde akawero entegeera emuwubidde akawero atandise kukwata babyalaani nti ab'ebyalaani be baagala okusekeeterera gavumenti ye. Shame on you Museveni. Kubanga ffe bataata b'abaana abaana baffe balowooza nti ffe basupamaani ffe basupayiro baabwe. Omuntu ne bw'ali bakirimaanya atya ne bw'ali babbingwa atya n'akuba omwana oyo agenda mmugamba ngenda kuloopa ewa daddy wadde nga kaddadi katono nnyo nga Dokita Tiamale tekaweramu yaddera atiri. But as long as ke kaddadi ke amugambira ngenda kuloopa ewa daddy naye nga gwagamba okuloopa ewa daddy bingwa kagamba okuloopera kaddadi ke kagamba okuloopera bingwa katono kati abaana bonga bakulengera superhero waabwe super daddy waabwe okutte ne mundu bakuyita Saabalwanyi nti okutta ow'ekyalaani yagala kukozesa kyalaani kugoba gavumenti yo mu buyinza gw'owe mundu. Wayiika nnyo bw'oba totwaliddwa butabika otwalibe mu ddwaliro ofune obujjanjabi obw'amangu otherwise hashtag ngenda gitandika
jebaita Museveni ajanjabwe. Kubanga Museveni aine kirwadde ekimuli obwongo atenge kitufu kiri nti kitandise okumumala. Kati gwa defending a government. Nga nange bwe ntuula wano ne nkuba government, gwa defending a government. Ngoja, ngogamba nti ekyekyala ni kyabadde kya bulabe nnyo, ekyekyala ni kyabadde kya bulabe nnyo. Abantu batunze byalani. Lawrence Juko yatunganga ekyalani, omusajja bamuyita sekandi yatunganga ekyalani, Mwami Lwanyaga yatunganga ekyalani, Amazerida yatunganga ekyalani, naye mu bonna abatunze ebyalani mpaawo yali azze kutubuulira ku kyama kiri mu kyalani nti ekyama ekiri mu kyalani kisobola n'okugoba gavumenti ey'emmundu. Yo wa gavumenti ow'emmundu yakizudde aha ekyalani kino, ekyalani kino. Omwana oyo buliro akisamba akinsambira mu mutima. Owemmundu, owemmundu ayise nnyo vivi. Era owemmundu atwalibwa ebutabika ajjanjabwe. Hashtag tugitongozza. Owemmundu atwalibwa ebutabika ajjanjabwe. Yogera nange, owemmundu atwalibwa ebutabika ajjanjabwe. Otherwise, bannanga olunaku olw'enkya twagala kukyalira ku muganda waffe Faustin Masaba, akimanye nti tukyamwagala, akimanye nti tatuvanga ku mutima, akimanye nti tumumisinga, akimanye nti n'obuweereza bwe tubumisinga era tetwabutwalanga for granted. Ky'ova olaba w'atabadde, tumulondodde yonna gy'abadde. Masaba abadde muweereza wammwe, ky'ekiseera nammwe mufuukeko abaweereza be. Naku olw'enkya twagala mmukyalirako mu ngeri ey'enjawulo, tumutwalire ku bikozesebwa ne ku nkalu zibeereyo paka nga 23 ng'akomezeddwawo mu kkooti, ale tulabe Mukama Katonda oba anakkiriza ebivaveeyo n'ebifo ebibalinga sayidi yaffe. Naye nga mu kiseera kino ennaku zino zaali mu kkomera, twetaaga omusponsalinga, twetaaga omumukyalirako. Nabagayi Masaba wange talina kulya kawunga. Nkiddamu, Masaba talina kulya kawunga. Mubaina okulya kawunga, Masaba taliimu. Eyabbye enkoko, eyakutte omwana, gwe baakutte ne muko omusajja, gwe baakwatidde mu lusuku lw'omuntu, bali akawunga ne Masaba ali akawunga gwe baakwatidde okwagala ensi ye. Gwe bagambye nti ayina ekibiriiti kye yakozesa okuva ekkata nga kigenda kwokya buyukwe. Masaba ali akawunga. So mbadde mbasaba mwenna mutuwerekereko mu ngeri ey'enjawulo oba mututikke mu ngeri ey'enjawulo olunaku olw'enkya lwakukyalira muganda waffe Faustin Masaba. Nkomera gyali, tumugumye, tumulage nti tukyali wamu naye, tumisinga obuweereza bwe, tumulage nti tumulindiridde ng'embaga. Baganda bange, aleme kukosebwa mbeera ya kkomera, aleme nkubeera mu kakomera ate mu kkomera. Twagala abeere mu kkomera ly'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, naye ng'ate si buli kimu nti kiri mu kkomera n'omumwa gubeere mu kkomera. Songa lwaki tubadde tusaba, mutukwatireko, mutuwerekereko oba mututume. Nambeeri 0773 9517 1575 ereeta amannya nti Abdul Kikomeko. Yeye mbeera baganda bange ne bannyina zitujja ssanyuka nnyo nga muwulidde omulanga gwaffe ng'era muguddukiridde.